Banga balunji, mbanjulida, Tauba Islamic Online School. Abafu deo kukua nguize bia nsoma, ngaba kulete deko sizina wa manga. Quran, ya sarunan Quran, esola kufaku untandi kwa yayo okutusa jekoma. Kubisale bitono dala, wewandi ise ngoita kunamba inu wa manga. 0755-70-21-09. Tuega teko, tuige dini ya fe. Tauba Islamic Online School. Omuzadde omwana omulongoofu tebamwegomba bwegombi wabula bamutegeka nga bamukuliza mu mpisa eddiini kwosa n'okumuwa ebyenjigiriza ebiri ku mutindo. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School lisomero erize okubangulira omwana wo nga bamusomesa eddiini kwosa n'ebyensi oba biyite secular. Balina n'enkola eya tahfidh mwe bayita okukwasisa abaana Qur'ani ku myoyo, abasomesa batendeke, ebisulo birungi ng'ate n'abaana balisibwa bulungi, security gulugulu, atenga n'ebisale by'essomero bisoboka eri buli muzadde. Essomero lisangibwa Buza mu Mpigi District. Okumanya ebisingawo kubira director Sheikh Salim Busa ku 0732-74-64 oba 0772-72-74-64. Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. Allah subhanahu wa ta'ala washti wa jalla jalaluhu ashatu wadde chengere cho islam tumusaba Allah tabaraka wa ta'ala abiringa sa oksasira nemi ko chibe nabiyuna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama awulu gala jazakumullahu khaira tuli wano mu kifo kino kasanga tigayaza ku masjidi attaqwa iranga biidhnillahi tabaraka wa ta'ala kumulundi guno che kifo ekigendo kubera anti watekebwa tekebwa darasa yafe egendo kubera ongi nakuzo mwezi 10 omwezi ogwa Desemba omwezi ogwa 12 so biidhnillahi tabaraka wa ta'ala nko wala baganda bange bonna abali mu bifo ebyenjawulo okulinaana kasanga ti gayaza kabanyolo muje insha Allah ngina kuzo omwezi 10 tuberenga tusoma obusilamu bwaffe iranga biidhnillahi tabaraka wa ta'ala benjo kusabira eliyabo Allah subhanahu wa ta'ala yasula madala wasula okulisa abasilamu nti omulyango mugule barakallahu fikum kachansi wekali darasi yo yali kabanyoro mundo gwagwa era mara abasiramu barakallahu fikum bajani basoma bali banji eresonga lati chusiza mu kifo nti kifo kina atachigazi okusinya okukiri tuje mu bunji insha Allah tuberenga tusoma kifo kino bidinillahi tabaraka taala ngama sibyo mujiraba tena bakuberange gwa ekyakolebwako kinani de esmiyo ya feria kasanga timuzini primary school omuntu wabanga anonya address insha Allah ngava Kampala isumiru ya soka nada kumasidi ate avasaidi zenu na chifuma ndese uwano nerifebi yala mana watu atasoka masjidi na bilanga zako isumiru awenjo kuhuli ila waganda wanga bibiti wa insha Allah tubirenga tukwatira mute kimwe tofali insha Allah na te tubirenga tuimiri zao darasa darasa inu insha Allah mgena kuhira mawasumisa abinja ulo awasumisa wafi aba umma tabaraka wa ta'ala ila wenjo kusabira insha Allah tabaraka wa ta'ala Elio yu abayi nobu sobozi kunamba za fezu ni wa manga Osobolo kuhira anga utuhira ku akasenta kuna te Ikabila nkatu anguiza kunteka teka ya darasa Enamba ya MTN insha Allah Ili 0 musamvu munana tano Eyo enamba ya MTN Kozi ni namba ya Airtel insha Allah Ili 0 musamvu tano tano 0 musamvu abidi muemu 0 muenda Ereta manyaga waswa Abdurrahmani Bithinillahi tabaraka wa ta'ala Tuba sahaba ganda bangi Abali mbitundu ebenja ulo Abali ebulaya Abali weruwe guanga insha Allah Tukwa sisa wamu insha Allah nate Tuleke tofali nate Oboli yao nakuzo mwezi inga 10 Aba silamu baje Basumabu silamu wabe Babirenga bali ya No kunya Babirenga wanya nate Babirenga badayonga batebe nkefu Barakallahu fikum Wajazakum Allahu khaira Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh محمد صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه أجمعين أبرغاندا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ببزا مكما وفي الله جل جلاله أتواد ومكسا نتبيرانا تكوميونا تبيرا وفينا
buli lwakubiri baada salatu adh-dhuhri tusisinkana okusobola okuwanyisiganya emigaso egikwatagana ku ddiini yaffe ey'Obuyisiraamu. Migaso gyennyini ab'Oluganda simanyiyo kintu kimuntu kyabeera afunye bulamu bwe nga kya mugaso ddala ddala ng'okutuulako abantu ne boogera ku ddiini ya Allah tabaraka wa ta'ala ng'awulira. Anti ekyo kibeera n'engeri gye kiteeka ekulaakulanamu ye ntegeeza mwoyo. Bwabeera nga abadde ayina ebikyamu byakola ebyo n'abireka, bwabeera nga abadde ayina ebituufu byagayaliridde n'agenda n'ateeka mu nkola. Simanyiyo kintu kisinga ekyo kuba kya mugaso. Kati nno munafu oyo n'alyoka yewangulira ebirungi eby'engeri ebbiri, ebirungi ebya wano ku dduniya n'abifuna ne bimusaasaanira, n'ebirungi eby'okwakhera nga bimulindiridde era ng'agenda kubigabanako bukukubira. Kubanga nabbi yagamba alayhi salatu wassalaamu, tiqad ji'itukum bi khayray adduniya wal akhira, yagamba nti mbajjidde n'ebirungi bya mirundi ebiri, mbajjidde n'ebirungi ebya wano ku dduniya wal akhirati, n'ebirungi eby'okwakhira. Ekitegeeza nti okutumwa kwa nabbi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kwajja na bibiri bwekibeera nga birungi, kwajja na birungi nga obifuna bw'obeera otegedde bulungi ebyo ebyasomesebwa nabbi alaihi salatu wassalaamu, era kwajja n'ebirungi ebyakhera. Ate kasita kibeera nga muyingiddemu ebirungi ebyakhera, ate obulungi bw'okutuula ku ddiini ng'eyogerwako bweyongera okubeera obwetaavu. Tusoma kye bayita al aqidatu al islamiyatu, enzikiriza ey'obusiraamu. Enzikiriza ey'obusiraamu basibo, obusiraamu nzikiriza yaffe. Bwe mara okubeera nga nzikiriza yaffe, kitukakatako okujogerako ekintu kyonna buli lwe kyogerwako bannannyini kyo ne bakisoosowaza ne bakyogererako wakati mu bo. Ekisookera ddala kyongera okunywera mu bo, kigezeeko kirekebwe nga tekyogerwako. Kyakulabirako nti edurusu nga zino mu masaajidi zigibwemu, ng'abasiraamu bwe bajja basaala busaazi ne batambula ne bagenda, mwe mumbulire oba oluvannyuma lw'emyaka etaano mujja kuba mukyalina abasiraamu abajja mu misikiti okusaala, oba mujja kuba mukyalina abasiraamu abakyalabikako obufubu obusiraamu. Oba gwe gezaako okutuula mu misikiti okijembulamu nga tokyajjamu, omala bumazi kusaala n'otambula n'ogenda olabenga wanagenda okuyita emyaka ebiri ng'ojja kuba okyali kyekimu, eddiini ojja genda ogitambula mpola. Kati kikulu nnyo okwogera ku nzikiriza yaffe. Ate obwetaavu bw'okwogera ku nzikiriza ey'Obusiraamu bweyongedde nnyo okulabikawo naddala mu kaseera kano mwe tuwangaalira. Naddala mu kaseera kano mwe tuwangaalira kyeyongedde nnyo okuba ekyetaago ekinene eky'okwogera ku nzikiriza y'Obusiraamu. Kubanga bannange ensi mugiraba engeri gy'ekanuddemu amaaso, mwe bakadde bange abatalina mukisa guyimirirako ku mizindaalo ngaffe, era abatalina mukisa busomako ku bitabo bya ddiini kubanga ffe tuwaayo akadde.
no tunulira kino no tunulira kiri no raba kino kiri no funa onywerera enjabulebeerawo wakati wange na watayinza kusoma kitabo kakati nekibeeranga okwogera ku nzikiriza ey'obusiraamu ekyo kyo kya fenna tukyetaaga era nebaza baganda bange abawali abatwalawo abasalawo ekyo okukitwala nga mulimu bwe ntegeeza omulimu mbategeezaamu nga wazifa buvunaanyizibwa bateekeddwa okukikola we bali babaseeka baffe nga ddala kizibu nnyo kyakumalako nnaku bbiri nga tolabye ku musomo gwa seeko kizibu nga kizibu kyakumala nnaku bbiri nga tolabye ku musomo gwa seeka gundi ng'asomesa bamaseeka abo we bali banange ebintu bino bye mulaba bye twogerera mu maaso gammwe tubiwe ebiseera okusoma ku nsonga ez'enjawulo tolabanga kintu kizibu kusoma nga busiraamu wallahi tolabanga kintu kizibu nga kusoma busiraamu ate obuzibu bweyongera senga oyimirira nosalawo ogamba nti ŋŋenda kusomesa bantu busiraamu kitegeeza nti bingi byogenda okwerekereza bingi byogenda okwerekereza ffe be mulaba engeri gye tusiba mu kibuga ngammwe nga tuyiriba kati obudde bwaffe obw'ekiro ate tekubeera kuwummula ngammwe tuwummula kitono tubeera mu bitabu nosoma ku kino nosoma ku kiri n'obikula ku kino n'obikula ku kiri onoonya kyogenda okugamba baganda beeja obagambe ekyobagamba ng'olinawojja kati omulimu ogwo mukulu nnyo okubeera nti nno tutwala ebitugambwa nti bikulu biidhinillahi subhanahu wataala twatuuka katundu akagamba nti al ihsaanu ketwassa wansi wa maratibu ddiini njagala nnyo abatambula nanga mu luganda maratibu addiini emitendera gy'eddiini twagamba nti eddiini erina emitendera esatu omutendera ogusooka al isilaamu eyo martaba omutendera ogwokubiri al imaanu eyo martaba n'omutendera ogwokusatu al ihsaanu ihsaanu twagamba nti omubaka muhammadin alaihi salatu wassalaamu yakinyonyola nagamba nti al ihsaanu an ta'buda allaha ka'annaka taraahu ihsaanu kitegeeza okusinza allah tabaraka wa ta'ala ng'olinganga mulabako bwoti nti ali awo nabbi n'agamba alaihi salatu wassalaamu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka ekyokubeera nga gwe tomulaba allah tabaraka wa ta'ala tekijjawo okubeera nti ye allah subhanahu wata'ala akulaba kyeyali ayagala nabbi muhammadi mwekyo tuyigemu nti tuteekeddwa okulongoosa engeri gye tusinzaamu allah tabaraka wa ta'ala nga tukimanyidde ddala bulungi nnyo nti buli lw'obeera ku ibaada allah tabaraka wa ta'ala abeera agoberera ng'akutunulira engeri gy'omusinzaamu bwe kiba nga allah mu ngeri gy'omusinzaamu otaddeyo omwoyo ng'okimanyi nti gw'okolera kino kyokola akulaba eyo gy'okoma okulongoosa kyokola okirongoosa nnyo naye senga agerera allah tabaraka wa ta'ala entegeera eyo ey'okuba nti allah akulaba ng'omusinza entegeera eyo n'emala ekuvaamu bwe ppa kiba kitegeeza nti okusinzaako okugenda kutandikiraawo okubeera nga kwononeka twagamba nti ihsaanu yeetulongooseza ebibiri etulongooseza isilaamu n'etulongooseza imaanu ihsaanu ekuyambako okutereeza biri ebyajjira mu busiraamu nga bikulagirwa okukola n'ekuyambako okutereeza biri ebyajjira mbukkiriza nga bikulagirwa okukola kasitoogezaako ihsaanu n'ogijja mu ddiini yo eyo martaba eya ihsaani n'ogijja mu ddiini yo kiba kitegeeza tojja kusobola kukola mulimu negutereera
Ruwatu gira kwa chibaita anwa'u al-ihsan. Anwa'u al-ihsan. Taipu si ezo kuiso burungi. Kubachiri nabi ya gamba al-ihsanu anta'abudamba. Chibaita ihsan chitegezo kusinza Allah ka annaka tarahu. Nguringa Allah mulaba kwa tabaraka wa ta'ala. Kakati ihsan weyo chitegeza chigambo ihsan chiva mchigambo hasan chiva mchigambo okuisa oburungi okuisa oburungi ihsan kati mara anwa'u ihsan taipu si eza eni tuye tutekedwa okukora netuberanga tuisiza burungi netuberanga tukoze burungi zezino wamanga nsabira ddala buli musilamu yenna ali wano binabitegeere era bitwalenga bikulu ekisookera ddala al ihsanu ma Allah ye muntu okweyisa obulungi ennyo ne Allah tabaraka wa taala amakuru okweyisiza obulungi ennyo ku Allah tabaraka wa taala ekyo kyekigwa mu kigambo kya nabbi Muhammad alayhi salatu wassalam ti anta'abuda Allah ka'annaka tarahu kitegeza kusinza Allah tabaraka wa taala ngolinga mulaba wa huwa an yastashi'ira al-insan al-ihsanu ma Allah kitegeza omuntu okuulira muri wujuda Allah okubaho kwa Allah tabaraka wa taala nobera uno sirikirira nomanya ati Allah jali icyo kimu nobera wonga buli lwobera owulira muri mu bulamu bwo mu mutima gwo mu birozo byo mu magezi go nti ddala Allah jali bangi bantu abali musimu nga tebakkiriza kubayo kwa Allah tabaraka wa taala nga tebakikkiriza tutegeera ddi nti tebakikkiriza ku ngeri bbiri engeri esooka okugaana okumukkiriza mutuufu Allah tabaraka wa taala ngeri eyokubiri okukola ebikolwa nga ddala bituufu biva mu muntu atamanyi nti Allah jali tabaraka wa taala kati al ihsanu ma Allah okweyisiza obulungi ku Allah tabaraka wa taala huwa an yastashi'ira al insanu wujuda Allah ye muntu okubeera nga muli awulira okubaayo kwa Allah ekyo ngaakyewuliramu nga yewuliramu nti ddala kkiriza nti Allah gyali subhanahu wa taala era nga Allah oyo wahuwa maahu fi kulli lahadatin omuntu ono nga awulira muli nti Allah abeera naye mu buli kiseera sikye kyokka era wa fi kulli ibadatin nabeera nga awulira nti Allah ali naye na mu buli kaseera konna kabeera nga asinza Allah tabaraka wa taala nkiddamu al ihsan ma Allah nga tulaba anwa'u al ihsan emitendera gy'okweyisa obulungi emitendera gy'okuyisa obulungi omutendezo kusooka kugamba nti al ihsanu ma Allah okweyisiza obulungi ku Allah tabaraka wa taala kitegeeza ki huwa an yastashi'ira al insanu wujuda Allah ye muntu okubeera muli nga awulira nti ddala Allah waali tabaraka wa taala era wahuwa maahu omuntu nabeera nga awulira muli nti Allah wange ali nange fi kulli lahadatin mu buli kiseera Allah yagamba mu Qur'an ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara bwato byagamba Allah tabaraka wa taala suratu al-mujadila abambagama suratu al-mujadila bagiyita bwe batyo mujadala oba mujadila abambagama mujadala kitegeeza ki
mujadila njawe chedi wakati wa mujadila ni mujadala olekena mja kuleto uzi echo chita kereke sababu ganda wetuma tukole dini tuteke guwa kwe ulira mumuli ntidara tukiriza nti Allah jiali cheji soka echo kubili tuteke guwa kuulira munda mufi ntidara Allah vera nafi mubuli kasera era Allah vera nafi mubuli kusinza mubuli ibada yonna jokora manyati Allah tabaraka wa ta'ala jigubilila bwebera ngeterede Allah yenyini tabaraka wa ta'ala yaramuro kusinza bwekibera ngate kuterede era Allah yakulamura ntite kuterede ma yakunu min najwa thalathati illa huwa rabi'uhum tebabera mukafubo abantu ngabali basatu okujja konga Allah tabaraka wa ta'ala abera wakuna wala khamsati illa huwa sadisuhum tebabera batano okujja konga Allah abera wa mukaga wala adina midhalika wala akthara era tebabera muwendo gukawa swogo muwendo gulabidwa obo kusingawo okujja konga Allah tabaraka wa ta'ala abera nabo ekyo ino kucheuliramu buliwoche uliram obokoze kibaita al ihsan aga martaba ekiba maratibu dini ekyobero kifonye biauli lillahi tabaraka wa taala thania songa kubiri al ihsan ila al walidain al ihsan ila al walidain okweisizo burungi eri bakadde bafa babiri kingira mu ihsan chingira mu ihsan banani tewali kintu kyasinga kunewunyisa ku dini ya busilamu nga ku bantu yayogera ku byonna notaba ko kintu kyosobola kunoonya mu bintu ebiri mu nsi mu bintu ebyetaagisa okubeera mu nsi okujjako nga busilamu jakisangamu bwabaho kyonna kyotannaba kutuukako bwoba tonnaba kukituukako naye nga obusilamu bubeera bwakyogerako dda al ihsan ila al walidain okweisizo burungi kubakadde baffe ekyo kingira mu dini basiramba nani okuisizo burungi abakadde dini kingira mu dini kingira mu dini era musilamu yenna musajja oba mukyala senga torongosereza bakadde bo ababiri nobakolera kyoteekeddwa okubakolera ngojeko kubera nti ojemedde Allah eyalagira ekyo ngojeko kubera nti ojemedde nabbi alayhi salatu wassalam eyakikubiriza abantu abo n'obajemera kiba kitegeeza nti obeera oyina ekitundu ky'eddiini ky'ojembulamu obwo mukitegedde ekyo nabagamba abooluganda nti buli lwokola ekintu kyonna nga kya ddiini oba oyina eddiini gye weetaddemu oba oyina eddiini gy'otadde mu bulamu bwo nga mweri buli lwoleka ekintu kyonna ekyasomesebwa eddiini y'obusiraamu eddiini yobeera oyina ettundutundu ku ddiini ly'ojyembulamu obwo kubanga kakati abantu tebakyafaayo eri bakadde baabwe abo okujjako abatono abantu tebakyafiira ddala ku bakadde baabwe naddala kaseera kano abantu bali bize abalina abakyala ku bakyala abantu bali bize abalina abaana ku baana n'abakyala bali bize abalina abasajja ku basajja batono afaayo n'aleka ekyokulya n'agamba nti sijja kulya nga sitegedde taata mukyala alidde kino sijja kunywa kubanga banange kati gwe kiwuliremu nti emabega ewiikisi bbiri abantu mwatandika okwogera ku fiizi banange sibe kiri fiizi eyo muweera yaani katono alhamdulillah mu wiikisi bbiri ezo wakeera emabega ngaolowooza ku fiizi musajja mukulu bw'abeera nga gyali akuzaala mukazi mukulu bw'abeera nga gyali akuzaala omulowoozaako emirundi emeka ewiiki eri omuntu asobola okumalako emyezi esatu nga talowoozezza ku kitaawe wadde nyina ate nga gyali mulamu
atenga jari mulamu nze namazao kitangi yafa mangi yafa na hivi rakawo nesiri ikirida nengati ya rabbi abantu wabo senga jebali senga jebali nari warongo sereza na chino nenga sija sobala kurongosa nga sija sobala barongosa nga kujako okubate kamu dua okubate kamu dua buwechiki ya kubano baganda wafi ye kitawa murongo zako murundi gumu mwaka dua kunganya abantu okujyo kusemda kuchitawe dua nakora kumukade wechitu obusilamu kibutamula gira kora na yenga kitawa yali wonga muramu nina yali wonga muramu kata ina chiamu yabu al ihsan ila lwalidai okurongo seza bakande bafababili echo chingi la maratibu dini tuagami ente dini ya ina maratibu ameka asatu eina al islam wal iman wal ihsan kati okurongo seza bakande bababili noba okulia nebalia noba okunywa nebanywa noba rangulako nga tolinze na kumara kulwala kubanga abantu eri abantu nga yagenda komba kadebe nga bamaze kulwala bangambye noti mzee yawadde hawa nagenda yo gichikuru ndi bize atecho wechi tosimanyi ndi kisobola kuva muntu yali azadde kubana nze namara kutandika kuzara kubana nenda bo mwana bwabonya bonya ndi okantegera kima vali yomukadde omwana abonya abonya ngo mwana wakubonya abonya notawana naye obulimbera yonna ne bakadde bo batawana bwe batyo batawana bwe batyo tulina ekifaananyi kye twayambala ng'abavubuka abayitibwa abatabuliki nga bagamba nti abatabuliki babi tebayisa bulungi bakadde baabwe fetu singo okutegeera okuyisa obulungi obukadde tusaba Allah tabaraka wa ta'ala atusaasire kivaawo ekyo ekyo yajibu ala almuslimi taata walidaihi yajibu ala almuslimi taata walidaihi kikakata ku buli musiraamu yenna okugondera mukadde we wabula tokkirizibwa kumugondera mukirimu kujemera Allah tabaraka wa ta'ala wa ijahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma nga bwe yagamba Allah mu Quran mukadde usinga akulagira okola ekikolwa ekirimu okugattako Allah tabaraka wa ta'ala mwekyo tomugondera naye waswahibuhuma fi dunya ma'rufa embeera esigadde eyedduniya mukadde wobeera naye bulungi mukadde okabere nga si musiraamu mukadde okabere nga si musiraamu obusiraamu tebukukkiriza kumuyisa bubi nakugaana kumugondera nakumulongoseza ate bakadde baffe abo abatali basiraamu senga obadde mwe wava Allah nakusaasira n'oluŋŋama be basinga ennyo okwetaaga okuyisibwa kwaffe obulungi kubanga ogenda kufuna n'akakisa akamutuusako meseji eddiini naye senga omwesamba n'osinziira eno n'omukasukira ebigambo gy'onookoma okukasuka ebigambo gy'ali naye gy'agenda okukoma okukwesamba betaaga nnyo tulo okubalongoosa yajibu ala almuslimi taata walidaihi kikakata ku musiraamu yenna musajja oba mukyala okubeera nga agondera bakadde be twafuna omukisa ffe abasajja Allah yatuwaka chansi ak'okuwasa abakyala n'akwata abakyala abo n'addira obugonvu bwabwe bwonna kasita mukadde we amukuwa n'abuteeka eri omusajja naye ekyo tekijjaawo mwana muwala ono nti yazaalibwa buzaalibwa era ayina by'ateekeddwa okulongoosereza bakadde be tekijjaawo eyo omukyala nyina n'alwala n'akugamba leka ŋŋende nzijanjabe ku maama eddiini yakugamba okuŋŋondera nkugaanye omukyala nyina n'abonaabonera eyo n'agamba nti munnange taata w'abaana maama ng'embeera mbi eddiini yakugamba okuŋŋondera gondera nze manilladhi qaala laka dhaalik
Wata njini lwa kutulida daromu chara kubakate babamu zara. Nga weli mbika mateka kwa usilamu wa matufu. Ngogea misabubi. Ngogea misabubi. Obaka Muhammadin alayhi salatu wa salam. Ya ino mchiara babu itanga Khadija radiyallahu anha. Nabi yali amwagala nyo alayhi salatu wa salam. Khadija nafa angebule banga tunu nabi ya senko kubemako kuje Madina. Ugo mwaka wabu ita Amul Hasan. Wali mwaka kwa naku. Kubani nabi ya firu wa mantubali. Mabili mwonanga bali wa mdaso jani. Ya firu wa Khadija. Nekita yuge bai itanga abu utali. Uya atasi na mkano. Nabi nana kuwala. Na yen nabi. Nga Aisha watu gamba radiyallahu anha. Mungeri yoku laganti. Tukakatu wako kurongo sereza. Abantu bali je twaji abachara nabbi ya sarange mbuzi obendiga nete mwate mwa nabbi naweleza ku bantu ba Khadija nenga Khadija afadda radiyallahu anha nabaweleza kati go mchara wali go muina kitawe jari eyamukuwa nyina jari eyamunyo sanamu kuza navumuka notuko kumwegomba. O mchalo ya wate yeta haka kumulamu kumuwarawe. Gatoja genda kugani. Edini ya kula gilo kungo ondera. Mukazi watu natu na nasilika. Na gama chaten na akula choko na chibachichama. Tewani mateka gabu silamu gajia. Ngaga kugama ati muwaso mchala no mujawa. O ine jembo kumu kutula kube ngandaze. Na daro mu kutula kubakatebe. Wabula gwengo msaki o msilamu. Osubi wa kumuya ambako kuongera kuyunga na kurongo seza bakatebe waitemi yeze sanu mgendu gendu lambuliku mama mubuze kutuwa la kasukari yako gendu lambuliku mama na yono obeda nukuchari waka na amale miyake satu esatu nga tagenzeko wanyina tagenzeko wanyina ze wange nina bana bana bato basu la mchisenge chao. Nange ndeki senge changu ni mchala wangu. Ni mkazi watu wa sulaa tambla. Uweba kwe sawa bidi kange nilo dao babebe kundi. Ochirochi changazu kuseme virundi ngena. Elaya ngama tumuzade teyebaka. Teyebaka. O mkazi ya sula ngabuato kumuarago ine waka. Ngabuato wa sulaa tambla. Orwarelo muwara agubuse. Omwe gombi engakuse. Kati omuli mamukuru gokore ndo muzadori kumwaula kumwarabu eyo somi iresa je gumiriwe abasajja fetu ino kuyamba kubachara betwa wasa okongera okunyeza obugongo bwawe libakadde bangu nokuba isomurunje chara bagama tata yampise mukiriza agende bagama mama yampise mukiriza agende kubanga balibe bakadde be. Guli musajja togenda kufuka mukadde wangu. Togenda kufuka mukadde wangu. Omukyala asobola okufa. Gwe nofuna omukyala omulala. N'omwagala nnyo ate n'okusinga ono. Gwe osobola okufa. Omukyala n'afuna omusajja omulala. N'amwagala nnyo okusinga gwe. Naye abakadde babeera babiri. Taata na maama. Abantu abusenga bagenda. Omwana omuwala ono nga tomuyambyeko kubalongoosereza oba mukoze bubi oba mukoze bubi lwekya mu Luganda yajibu ala almuslimi taata walidaihi kikakata ku musiraamu okubeera nga agondera bakadde be ababiri mu ngeri y'okubeera nga walbirru bihima n'okubeera nga abayisa bulungi nnyo mugere ddala wa an yaquma bihaqqihima wa an yaquma bihaqqihima n'okubeera nga ayimirizaawo huququ ez'abantu abo ababiri taata ne maama wa yabtaidu anil isaa'i lahuma n'okubeera nga yesambira ddala nga yeewalira ddala okwegamba okukolera obubi ewali bakadde be toyogera bigambo bibi ng'oli ewali bakadde bo. Allah yagamba fala taqul lahuma uffin wa qul lahuma qawlan karima
fala takullahuma uffin bakaddebo tobeganyanga nobekanya wache bayito okwekanya nokwekanya katobi abula okwekanya cheki okwetegereza ate okwekanya cheki abo nabo ebiseera byedda waliwo seeka omu yali atusomesa ekibuga mukibuga enakaseraawo ng'asomesa ku bakadde nzitukidde ekigambo kino yatugamba nti eriyo abantu ng'abeera Kampala kuno kuba tewaalinga masimu ebiseera ebyo kitaawe n'amutumira n'amugamba tumugambire musitaafa nti amafuta gaggwawo otufuta tuyambeereza tuwaggwawo omusajja ono addamu n'agamba taata naye ansomedde amafuta anywa manywe ekyo ekigambo sheekhi yakyogera ng'ampulira ate ng'ebigambo ebyo waliwo ababyogera wallahi waliwo ababyogera fala takullahuma ofin ofu mukadde wo tomugamba ngati ah taata naye mutuufu akooya gwe buli saawa n'asaba kino ekigambo ekyo kisuubirwa okuva mu muntu ng'ozadde ku mwana ng'omanyi omwana bw'atawanya omusajja waali byeyakuteekako tosobola kubisasula omusajja oyo oba omukazi oyo byeyakussaako okule toyinza kubisasulira tolina muwendo gw'osobola kuwaayo nga gujya mu musajja mukulu oyo byeyakkolera nga gujya mu mukazi mukulu oyo byeyakkolera akaseera katono kasigazza allah ng'akyamutadde mu nsi mwewaalibadde obulongoserereza ennyo saagala kwogera ku bulungi buli mu kulongoosereza bakadde abo niyo mbaka yagamba alaihi salatu wassalamu timwewale nnyo mwewale nnyo edduwa y'abakadde bambwembi mwewale nnyo edduwa y'abakadde bammwembi mukaddewo kasagamba nti budala bwati bwampisizza ekyo kyokka dua abantu muliko ebizibu ebibezinzeeko naye nga tomanyi kiri luddawa tewatereeza wakati wo ne mukadde ofaayo okugenda eri omukadde oyo nomugamba nti mpaku dua akusabire ku dua enungi oba tokifaako kakati mukaddewo osuubiddwa okubeera ng'omuyisa bulungi ekyo kiyingira mu ihsaanu tulaba maratibu ddiini emitendere gy'eddiini esatu al isilaamu al imaanu al ihsaanu tulaba ekitibwa anwaau l ihsaani emitendera kwegamba egy'okweyisa obulungi tugete al ihsaanu maa allah okweyisa obulungi ku allah tabaraka wataala tukinyonyodde netugamba nti al ihsaanu ila lwalidaini okulongoseza abakadde ababiri thalitha omutendo ekyokusatu al ihsaanu ila laqaaribi al ihsaanu ila al aqaaribi okulongoseza abeŋŋanda okulongoseza abeŋŋanda abeŋŋanda aqaaribi eŋŋanda zino ezituli okumpi kiri ekyabakadde kiri otomatiki oteekeddwa okubalongoseza oba oyagala oba toyagala olina okubalongoseza ne al aqaaribi abantu bano abeŋŋanda bakojja basenga abaana babataata abato ababamaama abato abantu abo bonna al aqaaribi tuteekeddwa okubalongosereza tuteekeddwa okubalongosereza kiyingira mu ddiini eriyo muganda wo gwewayambako ng'ayina ekizibu ng'omuyamba lwakuba eddiini yakulagira okukola ekyo oba tobafaako eri abantu nga mulongosereza abantu bonna era buliwo oyita bakutenda ekisa bakutenda egonjebwa bakutenda obuyambi naye nga tewali wa luganda lwasomera wooni nga taliwo teri maamawo muto asobola kujja wooni teri sengaawo asobola kujja wooni teri taatawo muto asobola kujja wooni al aqaaribi nga tewali ayinza kujja wooni kiyingira mu ddiini abooluganda okulongoosereza ab'eŋŋanda zaffe
ebbanga lyamalanga yetaza obuyambi okuva gy'oli kyamuddiini okumulongoosereza weewaabo nga mubenganda zaffe tulinamu ababi kubanga mwebali tebalimu naye ekyo tekijjaawo kuba nti amateeka ag'obusiraamu gakulalikako mulongoosereza wakuba eddiini yalagira kolegi ihsan kakati yajibu an yasila almuslimu rahimahu kikakata kyabwateeka ku musiraamu okuyunga oluganda ekyo kiriko amateeka mu Quran gesijja genda kubanga gamanyiddwa abantu babisomesa kiriko abamanyi babisomesa kiriko ebigambo bya nabbi Muhammad alaihi salatu wassalam wabula nze kyenjagadde otegeere mu kino nti kyamuddiini okulongoosereza ab'enganda yajibu ala almuslimi an yasila rahimahu omusiraamu akakatwako okuyunga oluganda oyunga ab'oluganda ab'oluganda olwo obalage nti oli mukwano gwabwe oli muganda waabwe kyamuddiini tokkirizibwa kutandikawo mbeera yonna ng'egenda kwabuluza mu luganda ng'egenda kuteeka wala n'ab'oluganda lwo buli bbanga oteekeddwa kukolerera kubeera ng'abantu abo obasembeza kumpi kubanga kyamuddiini okuyunga oluganda buli lw'okutula oluganda kiba kitegeeza Allah yagamba mu Quran wayaqutauna ma amara llahu bihi ayusala Allah yali ategeeza nti abantu bakutulawo ekyo Allah kiyalagira okuyunga nga Allah ategeezaamu oluganda subhanahu wataala tegeezaamu oluganda oyina muganda wo nga mukwano gu wakuba nti muganda wo nze kyongezaako okukisa abaana bange baga nti baana bange ng'ogyeko okubeera nti muli baana ba musajja omunze naye kyamuddiini okubeera awamu ate mu abasajja abazaala mu bakyala basukka kwomu mukimanye nti ekimu ku byemuteekeddwa okulaga abaana bammwe oluganda waliwo ekizibu kinene ekyabasajja abazaala mu bakyala basukka kwomu osanga abaana ba mukyala gundi nga bali bokka abaana nga basibuka ku musajja omu naye olwokuba nga bayawula abakyala ababazaala ababayonsa ne batuuka okweyisanga abatali ba luganda tubalaba mu mbeera ezimu waliwo gye twagenda okuziika musajja mukulu ng'afudde nga yazaala abaana abo nga yabazaala abakyala banjawo naye kali akakukulu nga kali wali bamukyala mukulu kali wali namba bbiri kali wali nga balinganga abatali ba luganda la ekyo obusiraamu tebukikkiriza obusiraamu tukubiriza okuyunga oluganda yajibu ala almuslimi an yasila rahimahu oyagala toyagala tteeka oteekeddwa okuyunga oluganda ekyo kyamuddiini muganda wo kabeerenga si musiraamu kabeerenga munna bidaa yakigera bwatyo Allah tabaraka wataala oteekeddwa okumuyisa obulungi oteekeddwa okumuyunga muyunge mu mbeera ey'obuntu ey'ekintu kiramu eya bulijjo nga bw'okolagana n'omuntu omulala atali musiraamu oba munnabbidaa n'omulongoosereza bw'oteekeddwa okulongoosereza oluganda muwaalye muwaanywe mulabule nga alwadde bwewabaawo kyonna kyakwetaazeeko muyambe ebbanga ly'omala ng'olina obusobozi wakubanga kyamuddiini tusaba Allah tabaraka wataala abire nga akituwako obusobozi wa an yakuna rahiman ma aqalibihi omusiraamu ateekeddwa okubanga musaasizi eri ab'oluganda basaasire atuufan ateekeddwa okubanga mukwatampola
kubanga bano baganda kyobula banga abo warabu bayanguwa obusiraamu abo warabu bayina ebintu ng'obusiraamu bugenda okujja bwabasanga nabyo ekimu ku bintu abo warabu obusiraamu nga bwabasanga nakyo baalinga balondoola oluganda nga balondoola oluganda nnyo nyo lwalira abantu tetumanyi na ŋŋanda zaffe tetuzimanyi ubeerawo olwokuba oli mu Kampala wafuna ku ssente Allah yagerera tabaraka wataala n'akujja mu kyalo n'akuleta mu kibuga kolakola n'ofuna obusente n'ozimba akayumbaawo n'ogula akamotoka kati muganda wava mu kyalo eyo omusajja watunga akubye ebiraka gwe n'obeera n'omwana wa kitaawo ku kyalo ng'ayambala biraka akuba biraka ng'oyina ekanzu 15 mu nyumba aina lihsan aina lihsan ihsan eriruddawa eriruddawa bannyoko tebasobola kujjako wwo olwokubanga bafumbirwa abasajja baavu mbu baze kusabiriza basabani muganda wessenga tasobola kujjawo kusaba ng'atyayo okujja okwanjulira obwetaavu bwe omanya nti oli mubi omanya nti oli mubi bw'obeeraawo nga muganda otasobola kujja gy'oli naga nti muganda wange embeera bwetiiganye tukoze tutya manya nti oli kasajja kabi akatalina ihsaani era empisa n'omuzombi bwe gutyo guba gutekeddwa okukyukamu wa atuufan anuhum ateekeddwa okubeera nga abakwata mpola wayatasaddaku ala dhawihi wa arhamihi ateekeddwa okuba nga abawa bawe balye tokimanyi nti webakusabira edduaa allah tabaraka wataala gyanukula olongoosereza abantu bonna bakkiriza nti oli musajja mulungi naye nga baganda bo bakutwala ngaomuntu omubi bagamba nti gundi bweyingira omutabuligi munnange yatuvaako bwe yafuuka omutabuligi yatuvaako lwaki baganda bo bali banategeera batya obusiraamu nga bwebitegeera bawe okulya bawe okunywa onoobeera insha allahu taala ngaokikoze ojja kuba okoze bulungi nnyo n'olwekyo biaunillah omulundi gwaffe ogunaddako tujja kutunuulira anwaau al ihsan emitendera gy'okuyisa obulungi egisigaddeyo giringanga 8 tugende kyomutendera okusooka al ihsan maa allah kwesisa obulungi ku allah tabaraka wataala ekyokubiri al ihsan ila alwalidain kuyisa obulungi abakadabiri ekyokusatu al ihsan ila aqaribihi al aqari kuyisa obulungi abeŋŋanda tubayise bulungi ebiyingira byonna mu ihsan kyetugee ti maratibu ddiini eddiini erina maratibu gali asatu al isilaamu wal iman wal ihsaanu kati bino byetwogeddeko olwaleero nebye tunayogera omulungi ogujja insha allahu tabaraka wataala byonna biyingira mu ddiini yennyini kasita obikola oba okoze eddiini oganda okubikola oba olina ettundutundu ddene ery'eddiini lyojjembulamu obwo tusabawo ekitiibwa allah tabaraka wataala abeere nga tusinkanya omulungi ogujja jazakumullahu khaira سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته